Gwe wenna akola 3D animations ne 3D graphics munda mu Blender nkuletedde add-on mwana wattu nnungi nnyo gye bayita quick compo. Eno add-on ejja kuyamba nnyo woba omaze okurendalinga scene yo ng'oyagala kola final touches. Ekuyamba nnyo mu kye bayita compositing. Abakozesa applications endala nga Nuke ne After Effects mukitegeera. So ejja ne presets eziri eyo mu 30 n'omusobyo era nga ejja ne features omuli optic, omuli volumetric, omuli color, omuli luminosity n'ebintu ebirala bingi nnyo. Kino nno kigenda kuyamba okubeera nga osobola okuspeedinga up compositing process yo ate naddala nga gwe okola visualization oba architectural visualization mwana wattu gw'okubye jackpot. Ne gwe wonna ayagala okubeera nga osoma Blender oyagala okumuyiga from scratch mwana wattu mbadde nkusaba ojje ku mukutu gwaffe gwe bayita media value tweyongere okubeera nga tubanguka. Oba osobola okuntuukirira ku nnamba zange eziri awo waggulu mu bio ngenda kuba nkulinze.